nze sikulumbye lwaki oba uliranga line buno obubere buno bwe bukuwaga tambula makaga ngomvire tambulira wo nkukoyi oba uliranga okuzi kana noli mukole nsobi ogoba musayigo kan kugobe njazala abalala atoli munayi bakuwedagala no, no jamu rubuto rwa omwana tu e yali akuddako okola to kintu omwana gwe nakiri nchani nzala nodira nyoko bakunziza buunza atata nawo siri wate aniko gambo siri wala ari tata ogobele tela na bagambye tata sagala ko oyara kunkuba de nagamba terera de nagamba okagala akati yoko na sabu chaala nyaka na katajuti yali Tata, tuli ku Ugandan lifestyle mwebale tugoberera nze waso Emmanuel nga mutaje musinzira mwebale akadeke muwayo tukola ne bannaffe abarozi construction ku 07 8 8 9 4 9 5 and then from there yekola kujja kuzimba banonyeko nabaga amukube temusindika message yezu za nanga kubanga WhatsApp bako message nyingi nyo teeka mwe bitwale ebiri bakubira sim to ina songana kuiteka mitwale ebiri ogenda kola project ya milioni ya 3 kali chitu chitegera ganyeko kakati byansi loaded of course abaguse tugeza ko kubanga tujja ntumulongo lesonga za byansi okusinzira ku mbera webegenze weekend nona kula njagala tutwala obude twetegereze sina bantu lani nina mahadi mtebi mugale kusiba kali sema okay asiamu naji bali mbaga de sibe chirundi okay chini so challenging na tujja chikwasaganya then ne jina life elimu sio na sinnungi nakatono. Okay. Naye tugoberera amateeka na biki bisharoba kama wegamba bulijjo. Kale. Se. Made mbira biti. Kubanga mbega tako. Okay. Nze Salina si. Nangi mega tako na mbagaliza esibe chungi. Tuchitwaliriza kubanga tunatyo chituka makati. Naye ndoza inako esigade ze ntono no kwa daba mula wanti ze nyingi. Ze ntono nyo kusiza kubirunja bikwachi. Kale. Akugambe nako esigade ze ntono neuza inako musanvu zali zisinzeko di abiri moru moku bedi nyingi abiri musatu okusinza kubirunje bizire mulanga te mulisi kagati katandikira bisonga nyi balekete ya mayi babibaze musewo ngambi omusanvu goma kasibako mungi nnyo kwa abiri musatu tono mulisi kagati tekete bachitegede kagati bachitegede zishitegede necho chidese twala bye omuchara omukuru sendagire sendagire mufumo we ne mchala Diana of course wali utebenkede nga kutambula bulungi nyo mchala Diana na sala na leta muganda we beti waka okulabi kanti asoro kubanga mubelera kubanga beti yali mutafuse ko ji yali ali mufumo bukai ko sister mune goli wange wangunda jangu tukoleje tukwasaganya yele tiro muntu ne tiro mutere waka njagala kutandikira mu scenario za abantu abo Uganda. Kanda nike ku question yesoka. Kumulembe guno abantu bacha sembeza banawe leo ntandikide kugwa. Yes. Bacha basembeza atenyo. Kubikola bitu batwa munsi. Yes, bacha basembeza atenyo. Naye nina kye nabagamba ekintu kimu. Irando za twali koko wa nomla mwogeza ko kwefanyiza ogu. Nembagamba nti wemba mwagala okusembeza abantu bamwe. Mwagala okubalabirira muulira nti babalumanya okubeera gye bali ayinza okubeera muwala libufumbo nga mutuufu abonaabona nowulira nga kikkutteko ayinza okubeera nga mulenzi nga gyali mutuufu ala atali mu mbeera nnungi n'ebirayo kubanga era omulenzi oba ogenda muleeta makaago mwolina omukyala omuwala oba ogenda muleeta makaago mwolina omwami n'ebirala ebiringa ebyo nti naye ebiseera ebisinga tuba twagala nga tulya tulumirirwa nnyo abantu bano tubayambire gye bakola ki
wabanga mutufu laba alemeledwa yukatinga beti uyalemelewa uomusajja nizo kuwa ine songa ze zesija kugenda mnyo yazinyo nyula na mzidaba na ye wabanga mutufu uya chikuru mnyo muine wa mwe kuchidja wabawo chitegele mtufu uya chikuru mnyo muyambile wa kuchidja ewa mwe kikali mje uomusajja uya chikuru mnyo mwleme duba kwa asaganya baga anji chigani lidala mutuwale wa mwe muyambile yo ewa mama we taja genda abetatawe obochi tagende ewa taja genda abe muganda we oba abelina muganda oba yagali muganda we seza nitaja kubeera maka ademu abelimu kubongo buloza nti ndi waka ninokola chi okuvao na yeka lisaa weno ujano omulete waka omuntu mufumbo abadde mufumbo chetisoke ladala ato omulese mufumbo teni muntu abadde mufumbo akira ancha nabanga tegomba kubeera mbuchi mufumbo kujja kuonga kizibu banga waliwo embeera enzibu enye baddewo naye buli mukazi yenna yegoma okubeera mufumbo nga atebenkedde kati gwojeri omuntu ayina obuzibu bwe omulese mufumbo bubadde butebenkedde subira ebizibu nga biriwa ngebyo so kati nze bino byonna nga soso bitunako ebyaliwo na biki byonna nti naye omuntu gwolese omulese makama tebenkevu tomanyi kikwenda kikola kubanga bino ebintu byali yedda ngera bibeerawo ni wakubadde nti olusi uli byabeeranga abantu lwa bisirikira nika tibi kya soa kola ki kusirikira luli omwana yajjanga n'ayagala bba wa muganda naye ne beefula nti kati byakika mama n'awulira atya nti ate taata n'awulira atya ab'ekika banaakola ki banaabalyawulira atya banaatula batya nebabisirikira nebabizibiikiriza nebagamba kale vaayo biki biki fumbirwa nibuto nebaziggyamu naye kati sani tebikyakola ki tebikyaliwo tebikyakola ebyo era oli waba atoona abayagana kusaanyawo munne nti mufumbo mbutwali naye olikyabangawo omusajja n'ayagala omwana nebakisiikira nebakiwumbawumba omwana nebamuggyawo ebintu ebityo so kati ekibanga luli tekikyasoboka nga luli byaliyo nebisirikirwa busirikirwa kati ate ku mulembe guno kirala birwadde biki abantu baagala kwetta tebisasobola kusirikirwa n'oyo kennyini balina emitima gyanjawulo nti ajja okujja nti ajja kujjawo muganda we yakola ki yaddewo so nti mu byonna twagala nnyo okuyamba newaba muganda wange nze newaba muganda wange muganda wange wa muto wange wa mukulu wange siso amuleeta wange okujjawo nga aze kusobola olunaku lumu oba mmeka nti oba alina waalaga banyina we njaga omuteeka najja nasobola olunaku lumu oba bbiri ayeeyongereo gyakola ki naye sobola agamba nti ajje abeere ewange ayinza okuba taadde na mutima n'agufunirawo gugenda oba nti kwagala mukyalawo oba kwagala mwami wo naye olw'okuba nti abeerawo afuna obuddo ne mukyalawo oba n'omwami wo ne bajja ne bali ayinza okuba yetakiina omukyala n'akimuteekamu ayinza okuba atakiina omwami n'akola ki n'akimuteekamu the fact that nti beebeera kumpi ebiseera ebisinga abantu bwe beewa obudde ekiddako ebiddako mu batemukola ki ontegeddewo mahadi mutebe esera omukyalo ono okusembeza muganda ewaka fine yamuyita nga azze okola ki okumuyamba njagala blame game bugitandikire wano wennyini omukyalo okusuddiya omusajja atenamu ku ssente n'omusajja okukwana omukyala ani yali nsonga enkulu nnyo mu point eno beti okusuddiya omusajja ekisookera ddala buli nsiba kigamba wano buli sinali yeebeerawo nga yabwenzi esinga agenda ku mukyala ayina omusajja olina obeeramu amagezi bwe kirowooza embulo emba nti mutufu bano njagala baba baluganda kigenda kuwonzeka kukitya ese simunya abantu mu nsi lwatuka decisions tulinako ekyo kibeerawo kwaka akadde naye olowooza ekikyobeerawo after kyogenda okukola olina ekintu kyoweresa n'ogamba owaayi bano baluganda naba eyagadde banazaala omwana abaana fayiri bombi nza bazaala abaana baneeyagala tubatufu nebaana banaabeera batya omuntu alina amagezi okukolera ki ono ngaza ti omukazi naye ye alina emitawaana gye naye ng'omusajja tukusobola okuba ti nga ensonga ezimu olowooza ntutegeereyo enjawulo ng'omusajja atunda bwe yakuwobongo bwaki tebagamba naye fenopulakitya kino ekintu kyonna yali badde etya n'okipurayinga mu ngeri y'enjawulo nga togambye ati na sisita we kwati omugambamu ate muganda wakwati bati ne bwati eitha kyokugamba nti wakikola dda oba kuletingawo enemite bitwini muli basisitas oba okitegeera kati boyina okunoonya posiba we yonna eyokukiddukamu nejja sisita ewaka ne mukubi nga tategedde oba okitegeera so n'omusajja nyini alina ensobi kuba singa yateekawo embeera ekamba wali omukyala omuntu yenna yema kakunyonyoli nga mwesingako levo tugeze ba mukozi na boosi nekubako akola move omulala nabeera mukambo nyufu ne first moment efiiraawo naso imosa ovuga boosi wo nga mukyala emyaka nga 40 ng'otya okumugamba
Rugeza kuna kambu walida, necho idhoko yiku wakumulimu. Uwochi tegea, niyo kumukata kuwa wate kuchisambi. Nasima iringa. Na wanzemi. Awa kuwa de confidence kwa kandikira. Katinele senda gina mula wabulonyu. Kata msembe de dea mukata kalevu. Tate kaombe ila gambu nundu chakula chichamu. Chichamu. Uwochi tegea. Yeah. Na wanzemi mkambu walide. Tasola kudano ya mwanzea. Tate tegea, msa jino wenyadamu. Nyakumbi ya moro hii. Iba mkua atirira, aseka, alera. Ane nyo msaji angai yekulu wange ya ina mwogu nafukibyo bagana yu mchala chitule chato ndegwa msaji chitule soku yu mgezi ngu mgumu ni inga first moment ngulabi mwogu yu mtu ngota ina kuganza wanabela mkambu chisati okay. Chichimala ni nkuhuli ila dasu ni wana wasumisa kagwira mbutegu ya yeah. Wasumisa wana wogu wala mwana mkola kwa mwogu chite filimuku ya we mboku mbogonga uwe nini nini I'm second man of our one. So I get a violence. Never a clever one goes in a common water in a quan. Better I'm coming from the first moment. Watch Ghana. She might have to send Beda. You have a house, Garabakumaz. Kakati. Ah, Nasif. Om Shana Diana. Yakolan so be. Om Shana Tainans will be a man, Yakola. Now we got me tea, a choke young man to perfect. What you amid is the move or amid the situation? You are going to work in a match. Mom said, you are going to work in a match. What is the way you move? When you are going to work in a match, you are going to work in a match. I feel well and good to get there to be well in you. Now you are going to be a challenge. I tell you, 90%, 90% bachelor. Tula wamuami mu okusinzira ku background ye musajja nti si mubi mu bintu byaki byakasenta tukana kesi nere ajiteka we waka buli kimu ekiri nti ne waliwo embeera fe abasajja otukwatibwamu oba okitegeera nti tukwatibwa mu mbeera nogamba nti ha time ya COVID ekyamazima COVID yakoze eki atabukidde abasajja tibakyakola Mumbere ye chamazima bachala ba febano tubale kuka ogendo kola obayo naje bagendo kola nga tubale ko kola batuyambe mukasera kachi kubanga nze nganze ne wake example tizo mchala wange simbuza sente ja ziteka obo kitege yeah. Muwache nyino muwa then ne yongereza ako ntuwe chiba mere wakaze njigura uje wabayi na chagadu okongera ku mere ye waka yaman yakola chi Nenze nge mfunezi wange mkoze echi? Of course. Nti waba mwana fizi nzi mwa waba ya gadri sima mungu lida sima ya nsawe tunuleta sima ya yinu mbichie bida ya kola echi? Kwa kwa koze budget yote nsawe yebidi. Aha. Mwajana ye satu ya. Mwaya garanti njagala yena mwana wanjala kwa te yena ya kola echi? Ya mani. Nse yebidi ya kola echi? Jenalizi. Ni mumala. Kakati ya bintu wewe cho, bachala ntuba leko kola. Na weke njini, nti aleme kutu nulida nyo kubanga osoro mua, na yate baba neibu weta kukola echi? So, mumbera bwecha abachala ndo manyo kusavinga kasente kusinga kufe. Ketu spendinga nyu kemazima matufa. Tosi ne wetu tugama to savings tubako katulizo kugama to savings omwaka nogina nogule ekintu senzo nezi kola chi zigenda. Kati bibyo nango bigase gase nti bolu si baba una kasente bataka itaka chikazi. Nani chaka no jeleza kakura kati. Chikazi echo njaga chino njiza kuchile chitia kachini moganza. Tina sente. Tina sente. Na ye nango tuje uko uluwari yoto. Na ye. Uweba naka senta kakechi, akenja ulo, kiba saving okusinga kufe. Nti tutu ukamumbeda eyo buzibu. Nga mazima genyini umchalo ya ino kubeledamu. Nga na yugulijo uubeledamu familia yu. Yeah. Mwaka kumwaka. Mumwezo kwa ugumu mmiaka ebidi. Nga ya ino kula chi. Kubeledamu. Kudukanya period yeyo. Nti ukale chi, ainzo kuyamba mungeri yu kudukanya muke waka. Mukasera kakati ni oba. Mukuya ambako mchi. Musabukati huyo mwami emali wakozechi, bajikuti. Nga teta mulimba yogera machi. Mazima. Mazima, timali wajikuti. Nga naebu lijachi labu msaje bujaa kulewe, taina cha amunyega. Mkukwate mali yenu, nti obolio yali yetagaka sente katunu, mitolo kanga menga atanu, waka kande katia. Kamu. Emali ye kulechi. Omuchalo nzo kwe sanga ine mituala ameka. Oba ameka. Asatu. Nga gasibidewa. Wanoguruzi. Nga tata kwe ya dechi. Ndeso. Nenga chima inti mwari wenata na damu na akure. Tuijia kudamu kula chikubida. Wow. Nenga timukubanti asilisi. Anyizaka senti. Na atu ukano ukubanti. Omuami wali mufix.
ayagala kubuyambi obutono to ngalaiza mutakuruza kati ye olokuba bakazi wandi ile bise singa byagaliza nokwagaza family zaabo ekitali kibi banga of course baba inozagaliza afuna sente kusinza ku story ngabwe nakirabi afuna sente emitwaro 10 ajiwa mwanyina nenga akimanyi nti omwami yali muki mu buzibu kati kitegeeza nti tolumiriddwa mwami wo wabula olumiriddwa muganda olumiriddwa ki nenga juka yakubezaawo day to day yakubezaawo enyumba yagisasula yawerera abaana mmere yagirekawo nesaawo eno mukaseera ka kazigizigi otuuse n'omulaba nga atalina kyakola ki kyakuyamba naye nga mutuufu era mukazi ogwo muzee gwawe myaka 10 omulabira emyaka 10 xb nakubuza nga saaki nga saaki tolina kyompa sina kye nali nkufunyeeko emyaka gyetumaze naye mu mbeera bw'ekyo ensonga sijjagamba nti siwolereza mukulu wani sendagire simuwolereza kyeyakola kikyamu naye oluusi eyinza okuba ekyatengula sendagire byebikola bya mukyala muto sibikolwa naye ekyemusenda senda n'okutuuka okumusiriwaza kubanga kyakola kya busiru ekyamusenda senda n'okutuuka okumusiriwaza oli kwegenda n'amusiba akatambaala n'amuwa ezzike kino nakigamba dde abawala n'abakyala abatugoberera nti omusajja ayinza okuwa emitwalo aga ataano muddize ekeegi etaano ayinza okwongera ataano amalala sebo bote bokolama sebo bono bamwata nomuddize ake etaano eko sitoyongera kasoke nambulule kitegedde amatuge bagala nnyo okubawa ate muntu obutini ne oba tomuwadde kinene ne akakatono kokoze eki kumuwadde akavali winga nnyo nnyo akaddeke noga no mwe mtuwa just ebiri ngali mu sheet akera kumacha katali na musindi abantu pera mitwale eki naka kubere ku section na nyambe eki ebiri lochi muwadde la wazi kuba dilo eno yo mukasa gera muva ako tukenda muva ako nenga ali mtu eti yatu bikole yo bijjo kakati njagala abantu bafaule ekyo kuyiga kitufuna mu scenario zino Anyway, so kila dala manyi modernization yebeerawo naye ne culture kikulu obulinsi era ensi ezipreserving the culture nesinga okukula ensonga yabamuula ennaku zinefuusa ekizibu nebabatabeera waka sigala kubeerawo connection yeeyo naye nze bwemba olunyadde ntambale muganda wange yeggulu yakyo ekimu tosaza omusajja nga ine bamuula naye nga ngeji bamulavi bamulagamu bwinza okaba bamukyala mukulu enkolagana yabamuula Niba muko yavao. Abadunga ba enako na bwana gabaganyo. Nebyogera ngabaga basinya kali cha byadda. Naye chimanyi nti. Atapiza binga kali cha da muifunye mu bulayi baje batwa kabasa. Naye chimanyi nti. Enako za chichi chiri common. Bagulamu. Omutabero ne mukazi wo maka. Nenge bada tupeta mulamu. Nanga sija nonga tam nange nanya ko snack yemu. Nanyiga ne mulo singa ne BF wange yenyini. But why would it be like that? Simanyi nga akwela basimu sawa mekazo nane tuogera for hours. Nyinga sina mnasubi ya de. So embere yabamula ni watu mulese waka. Connection ino bako wekoma. Bali asaje abantu kwa bagamba ati sizalawo mulenge ino ogira. Mulamu wo kwa vote ne vote. Bali bategeendo tuti ayi bali mbanga bali babiraba. Babi itamu ni abiteka ofa bali jia. Tebo kwa problem zizezimu. Atafeto abivira ko dala. Ukitegeya na yeye songa yabamula. Kute wasine waguru. Ye kute. Nono kukwamba bawa munne. Olabanga ngijwa nyumba yabamwe waka. Ya lesinga ko ngijwa. Oba mutoka ne mukowa. Ne mukowa bachala bamu. Kati ozuba buva. Wakati mukweganza. Ate bamula bakola nyo singa ne GF. Abuli. Olufu no muwala aboti na kusimba. Amuganda nga mukoyo gereko na ye bichi. Na ye. Ushitege ya sibikola. Ochali raki. Ari ari kokombera. Ari kokombera. Ze sinyu mya na bakola mbanga. Ari kokombera ze utamara ke katunda kusasa ebusasa. Ari ngina ugo bakushiro. Kale. Nyiza je sibula kata. Nenda sewa sanyu. Walo soko mara mara gara. Nenda shiku soka ti. Kalisha brada ezo chini no berawo. Mukwambala masata ko twamba de mbugo. Okay. Ne ku issue ze preserving marriage life je face am. No preserving ebya fi.
Bale bazungu babira mu family yemu. Basista bo bomchala, baganda ba gondi nyumba ngeriyeje. Yemu. Nota uri anti musaje ava kupona agira mu kuchala wa munne. Negati ba mula tebaje na makangono. Wochitege. Afuna pinga number ke, anza kuno ya Facebook. Wochitege na nakusanga oko. So, ekitoto chivuddewo nnyo from mulamu to mula. Awacha ita mulamu to ina mutawana. Ne kasali gena meli amu. Sengera mu mula. Allah wakimba. Musaje no bango limugezi nyonga. Ekitegeze chigambo mula, it's a second name to mean a wife. Ah, ari sala ngere bote. So, okokota ininga mula. Muli basaje bamanyi nga. Okay. Wochitegeera. Niba mula binda kuzino. So, chizino chama ko mutawana gwe. Mukazi mukuru awaza okwane chikazi ka mudofu. Oyaba ina kwa 5. Mutoe wacho kisingo ko. Aha, ari na chongamba. Yes, so nga jamba nyagalo kumba umba nayo. Kudo sigena kubulira naye. Kunsonga yokuba nti oyogedde ku kyokuba nti oba bababa we bakowa abakyala bano abewaka ekituufu tekiri kukoowa naye waliwo ekizibu kimu abakyala kye balina era kino njagala babeere bagenzi omanyize twogera nnyo nabaana abaana abali ebweru bakomawo basuubira kufumbirwa n'abamu abali mu bufumbo nga tebamanyi kye baliko n'abamu abakyalowooza nti nno obufumbo bwa kuzannya. Bano ufumbo kye kikyogenda okumalamu emyaka ano oba ameka? Ataano. Tuto kiriwoza nti girlfriend ekyanja kufuna ono nkyawo omulala simanyi tuoli biki. Omuntu gw'osala kubeera naye obosazeewo. Naye kizibu kibatera okusanga abawala n'abakyala bano betugamba nti tuwasizza oba tutadde mu maka. Nti musooka n'embeera mu mbeera ennungi ey'okuba nti mwetigisa myezi egisooka mwaka ebiri. Omala okuzaala omwana omu asooka obwogera mu nomoleti. Kyova bagamba nti sima obufumbo obuddi bya sima biki byonna bamayo gamba nti kati basima tutu Luganda tuwangadde ffenna bewangadde bafuse ba Luganda ebyo otuuka n'oba tokyala musajja kitiibwa ng'omulaba wa bulijjo olw'okuba oludde naye naye notama omusajja oyo yasasula enju yawerera abaana yakuliisa otuuka omusajja mu kisenge oyagala mulamu wiiki omulundi gutya so nga teyagamba munaye kiki nogamba kasitewa wali nencha wali nencha wali nencha akola ki wali nubanga omulumya mu mbeera bwetyo oba kitegedde aba kitegedde bisee sijja genda yonyeeyo mu kumulumya nabeerawo ng'alumwa takukwate takube mwina abaana akuwa ekitiibwa n'asirika oba kitegedde noteeka n'okuyisayisa obulala n'akola ki n'asirika kati omusajja oyo ayinza okusirikira omwaka ogusooka nasirika ogwokubiri n'ogwokusatu amazima gennyini wanaafunira ekituli wayitira bw'ati ayinza obutagoba waka ayinza obutagoba mu nju nasigala nga n'obuyambi obufuna naye amazima gennyini omukazi anaamukwatako togenda kusigaza musajja ojja kusigaza buyambi nabulabirizi nakulabira baana naye omusajja bajja mutwala nga wanajja n'akuwa emmere n'akuwa ssente ziwali onoonya kukulabirira nagenda nafuna essanyu walala oba nafuna omuntu omulala abeera muki mu mbeera kyoba nti abakyala kyoba baga nti batijjisa nnyo abawala abato oba abakyala ebafunye abapya naye si lwakuba nti nno oba bano baba bakyayi naye keyempya eyo gye yafunanga luli gy'atakyakola abasajja tebakula kino balina okukima abasajja tebakula ema oli wano oli muvubuka oli myaka emeka njogedde sijiganja 2.3 anyway kale njogedde jakenda nyo 2.3 ku myaka 3.5 oja kubanga 2.3 kati atire musajja asinga bila wa mutawana ku musatizi obo kitegedde ntinaete ku mchala ku myaka 3 tuja bila bwa bonyirire ku myaka 3 omuchala abatandi sobikowa abamu kale babera aho ngaka ku situation ali awo ali abakubula bi naye kakati gwe atubanga Atani kubutani. Kachovana nti bisee bisinga. Abe wasanga bato. Batu kama miaka 3. Bisee bisinga nga namba 2 akolachi. Atefingofu. Sanga ato ulusi balende wa soro kuwela upaka miaka 4. Na yeye chizibu wecho chengami nti banobali lakisinga. Kugabanga ya tuuka. Nge ya mala. Na loza nti ya mtu umlataso akolachi. Kumbe nyawo. Kachovu mzibu baina. Na yeye. Tuweteleze. Binobio natu soro bie wala. Singa tu batu gobele de. Embeera z'abantu betukola ki? Okay. Ensonga gye mbundu gendo bunyo, zewa Simon, mwa banyoko ngamutugwerede, tugade kulafisa n'ebigalo kulafisa. Bere bulungi.